Oluvannyuma lw'okukwatibwa ku ntandikwa ya ssabbiiti eno gye yali yeekukumye mu disitulikiti y'e Namutumba, Susan Namuganza ng'amaze okusalako bba obusajja olwaleero asimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Aisha Nabukeera. Ono asomeddwa omusango gw'okugezaako okutta omuntu ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 bwe yasalako bba Moses Kawubanya obusajja. Awatali kutawanya kooti ategezeza ng'omusango guno bwagumanyi. Omulamuzi amusindise mu kkomera kwa limanda okutuusa olunaku lw'enkya lwagenda okukomezebwawo mu kkooti, omuwabi wa gavumenti annyonnyola engeri eno gye yazzaamu omusango guno. Wabula naye aweereddwa amagezi bw'aba ne looya amuleete nga tannaba kusalirwa musango. Kyokka kino abamu ku babadde mu kkooti tebakisanyukidde nga bagamba nti tekyetaagisa kufuna looya amuwolereza kuba yakkiriza omusango wadde nga waliwo abakiwagira. Tusaba gavumenti kyandibeere efunye omukyalo oyo looya olw'okubanga ye obujulizi bwe buli lwatu yakikola. Atuuka n'ofunibwa looya kubanga eddembe lye ng'omuntu kubanga twena kitukakataku. Kwa niye kibapu nze nkyo nga kingwireko era zeena gavumenti esobola okunfunira ki looya. Kibona nsonga lwaki yeetaagisa looya bamusale busalire kyekibonereza ekimugyamu kubanga looya era ayina nakola kikubuzaabuzaabaki kubanga ensonga enkulu yeene yakibonereza omusango yakola agwidi. Moses Kawubanya eyasalwako obusajja wadde nga tabadde mu kkooti akyakalambidde nga bw'ayagala asibibwe mayisa. Okusigala nga nina emirembe munsi bamuterekeeyo kida kumpeisamu ate kida kunamba okuza abaana kuba bona buti bali kumuti kkooti yakuddamu olunaku lw'enkya essaawa 3 ez'okumakya.